Okuve dane daba izi batu wali wanga mwifebia njabula Okulambula. Nga makumi gebi soro, ensozi wa mune nsibu kwe nyanja na rubali jinja. Yari vana ilo, ni wala wanji. Choke nsanji zina Okulambula kwa vulika kede Masomero kususe. Nganaba za daba mbatuka nukwe ulira abana babwe. Okusoko kweta mte kateka zino. Abatani sipa Masomero wa gamante Okulambula kuno kulimu ibiti bibiri. Okuri okusa nso mwana. Wamuno kwa kusoma. Mwoleso wa Uganda Mathematical Association kubera erugogo kisi kirungi omwana n'avamu n'amala kisomero gatagenze okulaba biri mu myoleso egyo okusobola okuyiga n'okubanguka waliwo n'okulambula nga National Park wali mugenda mulambula n'omugenda tugenda tulambule ku mbala ebintu ebi exposing omwana Wazari wanafu kutuwa sumina na uwasume na kuveda neda zikolachi weziri. Ni ya wababa yogide bintu yobaba na chibaduku obudusi. Yoya ya yogide minister Masomero ketegatua alabana mutuwa. Kwa na yetu fana gana ya mutandisi wa Masomero. Gaga ketega gena mutuwa. Hazoka chistoping Masomero ge tulabe chidaku. Asado chiyabida sente wechi wine chigata Masomero guwana nyini mguanga. Avumida Masomero agafulu okula wangemu kungeyo kuingiza mwensimbi. Choki ya liko mbaka machinde sabage mao chigoe sempara sajari ya bene. Aga mantobuzu wona wali ku government obutaka kwa sizako. Wali woba nafa abamu. Abagufuro mugano. Abondoza betu ogira kuba mulia mamba. Twali dozi zanti etuwa siye muku sources sumeru merino kujensi imi. Mulimu woba nafa abachifude wibati. Echo tuchivu mirira. Era checheta ago kurondoba. Kubanga tuwa weziba zinabira umu Masomero. Zibera n'olukusa gana batitya abamu kubaye amasomero agamugeyambisa tuwazizi okukola sente naye kyonera kivudde mu government nti education is not financed well okuba nti amasomero gemalire akati ate bebambe bagamba temwongeza fees to this level bwemba unayongeza fees mugenagena ministry kati Kirabira wano wakoledde abazadde okujja beekubira enduulu gye bali singa amasomero gye basomeseza abaana baabwe babatuma ebintu ebitategeerekeka kuba kino kiba kikosa ennyingiza y'omuzadde era omuntu yenna bw'abanga si mumativu ajja gye tuli ne yeekubira enduulu omuzadde atutuukako ku ofiisi zaffe bulungi nnyo ne twogera naye wano mu industry okulinaana daily monitor bobo ine ensonga ng'essomero likuvuyisa liganya abaana okutuula ebigezo mu ngeri emu bano boogere ne ku nsonga y'okuwumuza abayizi ng'obudde obutongole tebunnatuuka nga bano bagamba nti tebakyalina kyakuliisa abaana baabwe Haruna Luwangula Delta TV Amasukkulumu.